z'amawulire wano muggwanga Uganda ne okusukka Uganda kugenda ko mawanga agasigadde okulaba butyabo kiba kitambudde. Tutula wano ku ssaawa ziba musanvu paka ssaawa munaana ne tubeera nga tukuba torch mu ebyo ebadde ebyenkizo. Tetunoonya buli kimu wabula tunonda mu ebyo ebyenkizo ne tubeera nga tugezaako obbigaziya fenna tutambulire wamu mu kumanya mu mbeera eyo. Tone Ssennabulya yenze tudde ne Alfred Kalondoozi Ssembajjwe bwe tugenda obbanga tutambuza programu eno. Tugongera okumanya biki ebikola amawulire mu nsonga eyo. Sabiiti gye tuwunzika bingi ebibaddemu, mubaddemu ebyessanyu bingi, mubaddemu ebyennaku bingi. Ndoza kansoka n'embeera y'ennaku nti tuviriddwako abantu ab'enkizo mu ggwanga muno Uganda. Wenjogerera kati omubiri gw'omugenzi Haji Ibrahim Muwanga gwe tumanyi nga BMK. Guli mu kugalamizibwa mu bitundu bye wakiseeyo gye yateekateeka okubeera nga aziikibwa era enteekateeka zigenda mu maaso we tujjidde ku mpewo mu kaseera kano. Wiiki emu omukulu abadde mu layini y'amawulire DJ Emma ng'akolera ku kitongole kiri ekya Buganda ekya CBS yatuvudde naye ku maaso mbeera naye ya nnaku omukulu ono tannaba kuziikibwa. Yembeere badde ya nnaku mu mbeera eyo. Masaka nga wiiki bbiri ssatu nnya ze tuzze twogera era embeera nayo tennaba kuba nnungi nnyo. Olunaku lw'eggulo twakulaze eggulire nga tukulaga nti waliwo abadde bateeberezebwa okubeera abagoba ba booda babiri batiddwa nabo mu ngeri etategerekese bulungi. So embeera y'omu bitundu ebyo mu bendobendo tennaba kuba nnungi. Abasuula ebibaluwa bakyagendedera mu maaso mu bitundu ebitali bimu. Newankubadde abamu batugamba nti ababiwandiika batiisatiisa okusinziira ku poliisi. Olunaku lw'eggulo yatugambye nti ebimu ku ebyo ebibaluwa byakutiisatiisa si bya ddala naye yatugumizza ne tugamba nga bannansi tubeere bulinda tubeere bagumu ate era tubeere bulindala ffenna nti bw'olabayo ekintu ky'otategeera bulungi temya mangu kubavunaanyizibwa okulaba ng'ensonga yeekwatibwako ng'obudde bukyali. Ebibadde mu wiiki biyitirivu ddala nga tuviira ddala e Masaka mubaka Segirinya Muhammad twali wano olw'essande olwaggwa ne tumwogerako nga poliisi ebawandiikidde ekibaluwa ekyali kibayita ye nga Muhammad Segirinya owa Kawempe North ne omubaka Alan Sewanyana owa Makindye West okubeera nga yali erina byerina babuuza ku nsonga za kijambi oba kitta bantu mu bitundu ebyo by'e Masaka. Tugenza okufundikira wiiki ng'abakulu era wenjogera essaawa zino bali mu kkomera ekigo newankubadde ng'omulamuzi okusinziira ku byali mu kkooti yali abalagidde bagende mu kkomera ekitalya naye embeera abavunaanyizibwa ku makomera ne bavaayo ne balambika ne bagamba balina eddembe erisalawo nti ono agende mu kkomera lino oba mu kkomera lino. So bamaliriza tebabatute kitalya bali kigo okusinziira ku mbeera eyo. Mu ggwanga muno Uganda mu mbeera y'emu NUP nga ekibiina ekiri ku ludda oluvuganya era ekibiina ekikulembeddemu ku bibiina ebivuganya kyaganye okwegatta ku mukago ogulina ababaka mu paalamenti ogwa iPod. Omukago guno gutunuulira byabufuzi bibiina byabufuzi naye NUP yo yagambye erina ensonga zaayo zeewa yagambye tetugenda joininga mukago guno. Bangi waliwo dembe okusinziira ku ssemateeka dembe eri omuntu bw'oba toyagala kuyingira mukago kika kino oli wa dembe. So NUP mu bufunze teyina musango gwekoze oba teyina musango yakoze kubeera nga egaana okusinziira ku kiwandiiko kye ekyafuluma wiiki eno nga kiwandiikibwa omukulu Ssaabawandiisi Lubongoya. Nga tuvudde awo ensonga endala amasomero gavumenti ekyali mu nteekateeka kulaba nga amasomero gaggulwa. Abayizi bakandiridde nnyo waka kumpi myaka ebiri waliwo abayizi abataddangayo ku masomero okuva 2 omwezi ogwokusatu amasomero lwegaggalwawo ne gavumenti egamba tetudde ekola butaweera era sabbiiti eno gye tutandika tusuubira Ssaabaminisita actually president yalagidde Ssaabaminisita asisinkane abo abakwatibwako mu nsonga y'ebyenjigiriza omuli minisitule y'ebyenjigiriza n'ebitongole ebirala ebivunaanyizibwa okubeera nga basalawo amasomero gaggulwawo ddi na biki ebinoteekebwa mu nkola. Bwe banaaba bamaze okukkaanya wiiki eno tusuubira pulezidenti ajja kuvaayo adde atangaaze atubuulire ddi amasomero gaggulwawo biki bye tulina okugoberera mu mbeera eyo era mu bbanga etali lyawala wekatali girya amasomero gandiggulwawo
y'ensonga eyo. Ebyobulamu bikyagendera ddala mu maaso okubeera nga COVID-19 akyali mu ggwanga newankubadde nga bangi tulinga abamwerabira nti gyali naye COVID akyaliyo ddala. Minisitule y'ebyobulamu tukakasa nti ekirwadde kino tukyalina okugoberera ebiragiro ebyakiteekebwako era yatutegeezezza nti waliwo ebitundu ebimu ekirwadde kino kigenda kyeyongera. Waliwo ebitundu ebimu, bitundu bya Soroti n'ebitundu nga musanvu yamenye obulwadde buno bugenda bweyongera. Newankubadde nga amawulire ag'essanyu gali nti mu bibuga naddala nga Kampala oba Kampala Metropolitan ekirwadde kino mu kibadde kisinga okwegirisiza kigenda kikendeera era abalwadde abali mu ddwaliro ekkulu e Mulago batono ddala okusinziira ku minisitule y'ebyobulamu. Nga tuvuddeko mu ggwanga Uganda, wabweru wa Uganda bingirayo ebiriyo mu ggwanga lya Gine. Ensonga twali wano olunaku lw'essande tuba twakava ku mpewo tugenda ofuna amawulire nga batugamba nti omukulembeze abaddeko awambiddwa amagye geekolamu omulimu ne gabeera nga president eyali agakomandinga oba eyali commander in chief gamuwamba. Gine yegasse ku mawanga amalala okulinga Mali, okuli Niger, okuli Chad, ebyo nabyo baddewo mwaka guno nti aga mawanga nago abakulembeze baago bawambiddwa mu mbeera kumpi y'emu. So tugenda batutunuulira ensonga ezo nga tuzikuba mu tochi tulabe butya bwe zibadde. Alfred Kalondo Ssembajwe gwe ntudde naye wano nsaba obuze ku balabi baffe na ombulira na butya wiiki bw'ogirabye mu ggwanga lya America manyi bingi ebibeetera okubeerayo ng'omu ku basajja baseera okugoberera eggwanga eryo. Tujjukire obulumbaganyi obwakolebwa ku ggwanga eryo emyaka giringa kati meka nga abiri makumi abiri gyaweze. Tandikiraawo abatulaba mbalamusizaako nnyo. Nze Kalondoozi Ssembajwe yali Fred olwaleero tuzze agenkiza mu wiiki. Wiiki ebadde mpanvu muganda wange nga bw'anyumizza. Nimusoka mukkirize programu eno ngitunde bannaffe bonna ku bugazi bwa Uganda abatuulira mu lulimi Oluganda ne bawaayo akadde okutunulira ensonga zino ate ne mutuzzaamu nnyo amaanyi. Tubeebaza nnyo mikwano gyaffe. Wiiki ebadde mpanvu nga bw'otandise era oyogedde ku nsonga zonna bwe gubadde wiiki naye obuuzizza ekyabadde munda mu ggwanga eri America. America baabadde bajjukira emyaka 20 egyakayitawo kaakano bukyanga bakolebwako obulumbaganyi mu bbiri gumu. Obulumbaganyi obwo tubujjukira nti bwafiiramu abantu abakunukkiriza mu 3,000 so ng'ate abantu abasoba mu 200 baafuna ebisago. So n'okutwalira wamu America ekubalira abantu abali mu 300 be balanga abaafiirwa n'abaafiirizibwa. Abaafiirwa beebo abaabalya emirambo nti tulina emirambo bwegite 25,000 ate abaafiirizibwa be baabukawo n'ebisago. So wakati w'ebyo byonna ly'eggwanga kyekyabadde munda mu ggwanga eryo. I think America omuntu alina okukitegeera nti nayo emu ku mawanga geegamu ku mawanga agakola abatujju nalyo ggwanga liyiteekateeka abatujju naye kati gw'osalawo wajja ogwa oba ogwa mu Bawalabu oba ogwa mu Amerika ebakole batendeka ebasaawo ng'omulimu ogwabo gwakutta nakukola bulumbaganyi. Kakati gwe kiri gy'oli njiri ki gy'osiima? Osiima njiri y'abanaffe Abawalabu? Osiima njiri y'Abangereza oba njiri y'Abaisirayiri oba njiri y'Abamerika? Naye bonna abo batunulira kyekimu. Ngenda kuwa ekyokulabirako, North Ireland yeyo yafuna ekizibu mu myaka egy'emabega awo. Baatega nga bbomu kumpi buli sabbiiti mu Ireland okumala ebbanga ddene. Yali munnamawulire wa embassy erabidde BBC wa CNN Nick Roberts eyavaayo n'ayanja alipoota eraga nti abaakolanga obulumbaganyi bali bateeketeeka okuva mu Windsor Castle muli olulangira n'oluli olukulembeze mu Bungereza. So at the end of the day bagenda okukimaliriza okukyetewula kyonna nga be baalinga bali emabega w'obulumbaganyi naye nga bafundikira basiiga bannaffe ab'omu kyondo kya Buwalabu okubeera abatujju. So bw'otunuulira obulumbaganyi obwali mu America mu 2001 n'engeri gye bwayamba mu America okukola counter terrorism oba okulwanyisa obutujju ate n'engeri gye bwayamba mu Buwalabu okusituka mu byenfuna byonna bijja post that terrorism eyaliwo. Akatunonyereza okubyogerako nga mpumbawumba. Ekisooka, America yafunamu kimu nti yafuna emmanduso w'etandikira okulumba Buwalabu n'okutta enjiri yaabwe
y'obusiraamu okwetoolulensi kubanga nabo bali bazimbi ekyabwe okumala emyaka ekyobulokole kuba obulokole baabuzimba mu Amerika okuva mu myaka egy'olukumi mu olwenda nga kye baagala kutandikawo kipya kyabwe kite ekyeyitale mu Bulaaya kakati bwe batuuka mu myaka egy'abiri awo wonna mu myaka egyo okutuuka mu myaka egy'ana n'eri mu Buwarabu jjukira yeze empire ezisinga okuba ez'amaanyi gye zaali zi Ottoman ze twajja twogerako waneeno zaalingamu Abawarabu okusinga ne Africa partly of it Africa kati baalina okulwanyisa ekyo ekisenga okukiggyawo eky'Abawarabu n'ekyabannabulaaya batekewo ekyabwe ekyo ne bakiggyawo batandikiramu aircraft eya Bulaaya yeesooka nabo ne bajja n'eyaabwe mu myaka egy'abiri ne mu myaka egy'ana kati aircraft eyo n'ebeeranga ebeerawo kumala akaseera nga babiisa naani asinga okubeera w'amaanyi mu katale kati n'aba Saudi in fact bali bamisiri be basooka abamisiri be basooka ne baleeta crafts ezaabwe ez'omubbanga ez'omubbwe njogera ku nnyonyi kubanga ekyali mu Amerika ngenda kuzomwezi 11 kaali katale kannyonyi ke baalimu nga ke bali mukulwaniramu bwe kitunuulira munda n'otunya conspiracy theories na report yafulumisiddwa FBI olunaku olweggulo kubanga mukulembeze Joe Biden yafundikidde agamba muleeta report ne bagireeta olunaku olweggulo era olwaliro gy'eri ya mika 28 eraga ebyaliwo era efundikiraga nti Saudi Arabia yalimu emabega it was an associate mu bulumbaganyi obwaliwo kitegeeza nti Buwarabu Abawarabu bangi baakirimu kakati mu myaka egyo egya 20 tuyingirana waliwo akakuubagano ka aircrafts ani asinga okubeera w'amaanyi mu bwengula Egypt ejjetandika ebyombe byayo mu bbanga Saudi ejja etandika ebyombe byayo mu bbanga nga tugenda ne bannaffe abekkata n'amawanga agamu agali awo kati bwe tuveeyo tuyingira mu myaka egy'ekinaana nga batandisawo kampuni ez'amaanyi nga Emirates Group ejjetandikawo kampuni yayo y'amaanyi yalimu okukola kubanga British Airways yali yasensera ddala ensi yonna ngaina destination ezisukka mu 15 okwetoola ensi yonna kati nga Abawarabu tebalinayo bayinza kuleetawo katale kaabwe kye baakola abasajja bano okumanya bazibu nnyo kwe kutandikawo projekiti y'okulabanga beesitula tugenda okumaliriza nga bakubye World Trade Center n'egwa mu bbiri gumu bwegwa naye bwemala okugwa waatandikawo discussions nnyingi ng'abantu beebuuza aircrafts zikyali seefu nga maliriza ziri seefu kubanga omuntu bwe yalabanga Omuwarabu ku nnyonyi ng'amutunulira ng'omuntu jjo olwaleero Omuwarabu omwafagaani omulaba ng'omuntu jjo naye kye kyali omubiri gumu ng'ennyonyi emaze okutomera World Trade Center ne Pennsylvania n'egwe ezaagweyo n'ezaagwa ku Pentagon kakati bwe kimala okubaawo ekyo mubiri gumu abantu bagamba ha bw'olengera Omuwarabu ku nnyonyi ne waba si mutujjo alabika mu ki mutujju kiri ng'olwaleero bw'olengera Omusiraamu bw'olengera obutujju obukoleddwa nga temuli linnya lya Musiraamu bubanga obutali butemu obiraba okwetoola amawanga gonna byonna kulwanagana wakati wa dini na cultures so wakati awo Abawarabu kwe kusituka mu UAE ne bagamba tulina kampuni ezaffe ez'ennyonyi katuzizimbe zibeereza amaanyi ne bazireeta katale k'ensi yonna ne baleetawo embeera egamba nti bw'oba oyagala okubeera safe linnya zaffe kuba tetusobola kukuba zaffe okategedde akantu waako kati abantu badduka ku z'Abangereza badduka ku z'Abamerika ezaali zikoze obulumbaganyi badda ku z'Abawarabu olwaleero zezisinga okubeeza amaanyi mu nsi yonna nti bw'oba tolinnye Etihad nga tolinnye zi Boeing z'abanaffe abafly Emirates toba safe lwaki bakulaga nti waliwo osala okuyingira mu z'abali they can easily attack them so konna conspiracy zonna mu byonna emabega wabeerayo emyoyo egigirimu naye ng'omwoyo ogusinga okubeera omunene mu bulumbaganyi bwa bbiri gumu bwali wakati wa supremacy mu cultures n'ebyenfuna kale yegwanga lya America embeera eyo nakuleggulo babadde bajaguza bajjukira baade bajjukira emyaka baade bajjukira ekyaliwo mu mwaka gwa 2002 mugumu we baalumbibwa ekizimbe kyabwe ekyemyaliiro kikumi n'omusobyo kikumi anamu anamu ina nebyo nabyagwa kutakujjako kimu kye kyasigalawo katuveyo mu gwanga lya America tujjeko mu Africa West Africa okusingira ddala eggwanga lya Gine ku byabaddeyo olunaku olwe Sunday weekend yonna amawulire amanene mu Africa oba eggulire libadde ery'amaanyi mu Africa libadde lya ggwanga lya Gine ku ebyo ebyaliwo bannamagye bwe baawamba President Alpha Conde ono abadde akulembera kisanja kibadde kyakusatu tujjukire eggwanga lino likyali tto mu byobufuzi naddala nti libadde lyakafuna obwetwaze lyabufuna mu mwaka gwa 2010 eggwanga libadde likyali era mukulu Alpha Conde ye president eyasookera ddala okulondebwa mu mbeera eno eggwanga lya France lyeryabatwala so lyeribadde lyali buli kikolebwa mu ggwanga eryo bakikoppa
mu gwanga lya France era n'olulimi olukozesebwayo Lufaransa lwe luliyo. Omukulu ono obutambi bwasooka fuluma nga buyitingana ku mitimbagano mikutu mugatta bantu nga bulaga atudde mu ntebe asazeeko naye nga ebimuli emabega bitiisa nti emmundu ezaali ez'amaanyi nga zimutunuulidde kugamba nga na bannamagye bambadde obukokola obutiisatiisa okusooka buli muntu yali tategedde ki kigenda mu maaso netugamba oba omukulu ali mu swaga kimanyi ovidiyo bwabulabako kumbe mule gagenda okujja ng'omukulu ebyaddala bamuwambye mu bitundu bya mu West Africa kozi feno tuli mu East Africa kati eri West Africa embeera eno ey'okuwamba gina emyaka egidiringana labika efuuse embeera gufuuse muze kubanga mu kutandika nkulaze nti muguno omwaka gine lyeggwanga eryokuna okubeera nga libaamu obuwambe ekika ekyo nti tulina Chad kyaliyo mu mwezi ogwokuna tulina Mali kyaliyo mu mwezi ogwokutaano mu gwokutaano gwennyini ne tuvaamu ne Niger era nayo mbeera y'emu ebimu kubirangibwa omukulu ono yagenda n'atiginya semateeka akawaayiro kali ne wano mu Uganda kali katugulumbya k'okubeera nti ak'ebisanja okuggyawo ebisanja ekkomo ku bisanja gumu ku musumaali ogukubibwa omukulu ono nti yagenze bwe yamala ofuga ebisanja bye bibiri ebyali badde ebituufu ebyekkalira kwe yali ebyessalira kwe yali alina okkoma yagenda semateeka ng'ayita mu parliament semateeka ne bamutiginya akawayirako ne bakajjamu yes. So ne yeewa ekisanja ekyaddako era abadde yalondebwa mwaka guwedde nga guno gwe mwaka gwe yes biri abiri nga guno gwe mwaka gwe kumpi ogusooka mu office naye mu office embeera tewoomye tutandikira ku mbeera gine ogitegeera otya ebyobufuzi byabo ozobiraba otya yes. Era kino ekyakoleddwa kitegeeza ki embeera eno ezeberawo mu ggwanga Uganda twagiyitamu emyaka egyo naye tubadde mukama akyatuwumbyewumbye emyaka gina 3-5 tandikira kakati okuvunika gavumenti mu West Africa kya bulijjo olw'ensonga nti tekikolebwa bantu ba bulijjo kikolebwa kirimu foreign aid amawanga gamenye gonna gamaleyo okutandikira ku Ghana mu 2006 eno twali tukyagulungutana na Obote Kulumba Lubiri ng'eri Kwame Nkrumah agenze mu Asia amugamba tokomawo waka bannamagye bennyini abali ku madala aga wansi beyerondera ne bawamba ne bawamba erinkasi ne bagivuunika kakati ne tutambula amawanga gonna awo in fact n'abakulembeze bonna abaddawo era ne mu Ghana babanga bewamba bwebewa n'ebiringa bwebityo ne babimaliriza e Nigeria ngeri y'emu e Mali olese ngeri y'emu in fact West Africa yonna lwaki problem ya West Africa eva ku mufuzi wa matwale yabatwala nga yu Faransa kati Bufaransa eyo bwe yali etwala abasajja abe enkola yayo yali ng'enkola ya Bubiligi Belgium Belgium bwe yali etwala eggwanga erya Congo ng'ebiragiro byonna bifubutuka Bubiligi Brussels akati nga n'ebibuga byonna ebiri munda mu ggwanga eri ebikulu bye banyululangamu ebyobugagga babitumye mannyaga eri bakabaka baabwe ba Leopoldi baani nga bye batumye ebibuga in fact yali Mobutu ye yajja n'abikyusa nagamba okuva n'olwaleero Leopoldville kivuddewo kati ekinsasa amannya agafe naye ejjako n'amannya gonna aga Joseph nagamba nze kuku wazabanga Mobutu Seseko naye tuma mannya gawaka ne Nyerere yakikola okitegedde ekyo vulaba nti East African politics enabo mutunulya amannya g'abasajja abo ab'omu Kenya ne Tanzania baagaana amannya g'abali obawulira amannya agaabwe bamusali ya Mudavadi okitegedde amannya balwawo nnyo okuteekako amannya gali amaki agabannaffe abafuzi b'amatwale so problemu y'abali ebiseera ebisinga efubutuka ku bafuzi b'amatwale nti abafuzi b'amatwale baagaana okuva mu mawanga obutereevu ojja kukiraba nti Mamadou Doumbouya oyo gw'olaba oyo yawambye enkasi era ba omwetoola yenna ino okumwekkaanya alimu omukono gwa Bufaransa tosobola kuwamba nkasi ya bukulembeze nga tolinaamu omukono gw'abasajja abo kubanga abawamba abeera ku madaala akiga wansi lwaki gaba amadaala ga wansi abazungu bakimanyi bulungi nti abeetikka amadaala okutandikira ku ba senior officers bameja bakapteni bakanu babeera butereevu n'abaana bakwate mundu babeera nabo mu battlefields basajenti abo kati bagenoza ebiseera ebisinga babeera bakutusa ebiwalaata bakuze bakooye ne battlefields tebagendayo tebagenda mu malwaniro tajja kugenda Somalia kubala lutalo kumala miezi enanga yebaseeyo abeera Kampala nga labitafutafu tebajja kugenda mawanga kwetoloola kukola research kumanya entalo kati zirwani bazitya bakanoz
ba sergeants ba captain bebabera na abana so kyangu nya bababera na abana okuba kumamu omuliro enkasine bajivunika erecho muzungu akibaze okumale banga lyo nagenda ewa Mobutu yali kudali ya Kano genda enewa Mamadu Dumbi yabade kudali ya Kano banonya ba senior officers okubanga babera na abana kizibu nyo weto lola manga gona kewa wabio wanene mmasere ngeta wane wankuru nziza ilana yeah. Abali bachi wampinga ba madalaga waguru chabo uchane bakisura ho umukule mbize na achediza so at the end of the day umuzungu wachama mabiganyo na hei gwanga yetugera gwanga gaga konakre line yobugaga binji iranga liba deli achuka nilisese tukukuva kuwa Faransa kakati basu ubulagana nyo ni China China yibade wagula kunyebi uma kubanga bayinebi yobugaga ebiyebi uma binji ne diamond so kati China yibade ya importer singa ngabijja munda mugwange eri aba banafa aba gini konakure kakati ata mu Faransa ngabuza titwako lendagano na mwenti buli mukulembeze wa gwanga ajja kubange bwagaga biteke eno kali mutandi soseze tukakuva kufe mu bitwara walala so at the end of the day you now byetolola birimo mukono gwa bazungu boyogera kubyenfuna onzijukize emberera still eliyo omukuru no lieutenant Kano Mamedi, oyu, ya wambi. Nalabye nga ayise kiragiro agamba bank, itekeweke mvumbo, banka yensi, ne banka zinindala. Kulaba nga, ebyobugagga byensi tebiyingirwamu. So sawa zino banka enkulu ya gine, nsibe. Teri akirizibwa kujjayo teri sente yingira teri efuluma. Kitegeeza ki ku byenfuna byensi nga mawanga ngagano, agakula. Omanyi buli muntu buli akwato buyinza jene polisi ezizi. Kuno Museveni yali akawamba mu kinana mu mukaga. Bamuwa blanka check. Abantu bali ne biti kasente zabwe ne bazituwala mu banka ne babawa nusu lusanvu. Ngututeuka kati. Ebyo mukulembeze ina bakuto buyinza nga yakajja sobola bikola byonna kubanga abantu abera ayina amanyi g'abantu. Kati kiri egini nti abantu bali ku lwa government yawambye. Abasinga bonna the majority bali ku lwa government. So obera ne jalirye erikola buli kazambi gw'oyagala yenna bakikola ne gundi yakikola bamuyita General Gaston Pinochet nga yakawamba ekiri mu 73 yawamba nga amaze okuwamba Salvador Allende. Ayi bannansi ne bajaganya. Amerika ne basindika mu center awo ne bajaganya abantu ne bagagawala white nyake age nga bulimo tanisa okuduka emisinde nga jina gasi ni Pinochet afuse muzibu buli ayogera ko gwatemula emitwe naagisala okugimalawo kyali ne Liberia Samuel Doe sergeant akwata kasi y'obukulembeze Liberia nga amaze okujjako banne bonna byalaba nti babi eggwanga ne limusanyukira nnyo ne bamuwa n'ebyobugagga bamutoneranga amakula buli wiiki naatemula nga buli avayo nayogera kyayogedde nga kalondoozi katugezea nakyoyogedde ku gavumenti omuntu bagusalira awe eggwanga ne liraba ne bamususu tanyo nabye yakola ate bamulwisa bamutira mali ne bamutta mu ngeri esinga okubeera embi ng'ensi yonna yona eraba so at the end of the day biseera ebisinga abakulembeze abawamba ku mudumu gw'emmundu bakola buli kye baagala kubanga baba balina amaanyi g'abantu kati njagala nkubula kino nga maliriza ku nsonga y'eggini yeesiime nnyo Alpha Conde tebaamuse kuba ekya tute ECOWASI n'abamawanga g'omu West Africa ne UN bade baagala kulaba twagala kulaba era baamulabye bakkiriziddwa okugenda okumulaba ECOWASI yasindiseyo mukulembeze n'amulaba Alpha Conde nga mulamu n'agamba nti omusajja gyali mulamu naye ali bbali bye byali ku bagbo abazungu olwamugjako ne bamutwala ne basooka bamuggalira ne bamwejjereza then kati baamukomezaawo yeesimbe ng'ali myaka 8 kumpi 8 akaddi yakutusa aweddewo so ezo nazo ne politics so yoye na kitegeza ki nalabye oyogedde ku mukago gwa ECOWAS ECOWAS gwe mukago ogutaba amawanga gava mu bitundu ebyo bya West Africa gulimu amawanga ndoza nga 15 omukago gwe gumu gusindise ba member bagene mu gwanga eryo balondole ebigena maso omukago gwe gumu gwe guverne gutugamba nti gine esawa zinegobeddwa efulumyo ino fulumyo omukago egobeddwa zake mvumbo yes bashadeke mvumbo ate bamu bali waliwo benalabye nadde nsoma ko nga balaga nti ekivunaanya omukulu Konde mu kiseera kino ekyokwata ku semateeka kyekimu kyeyolekera mu ggwanga lya Ivory Coast era naye omukulembeze waayo mwaka oguwedde yalondebwa oluvannyuma lw'okujjawo okujja bakira batya okujja kawairo kali okwata musemateeka najjawo ebisanja bonna batulamuka gwe gumu yes owa Ivory Coast bamuleka era ne sawa yake kati akyakulembera ono abadde yakakikola bannansi okuba basitukiddemu ECOWAS naye ate eraga amaanyi mangi sawa zino
egamba tukutaddeko envumbo kirina kye kigatta ku nsi eyo oba n'omukago okutwaliza wamu ekibuuzo kiri nti oba kyakuyigirako mbammemba bonna abali mwogwo omukago ECOWAS teyina makulu gebeekoze nga bufalansa teyogedde kubanga gamawanga yagawula namu bufalansa negakulamu amawanga kiringa bonna diano mu East Africa n'ogamba nti Uganda ne Kenya zizamanyi zezinaggwano Rwanda newe bateze kuteesa kasa Uganda ne Kenya gajja amawanga abiri ago kati bufalansa kye baakola baatoolawo agaabwe agamu ne bagateekawo nti Mali Ivory Coast ne Guinea kati gano ge gaffe agali wakati ekyo bakiyita in fact rim states ne baziteekaawo zino kati zezaffe ne mu Commonwealth nations zizo na mu nsi eno ezitwalibwa Bungereza walozi baita rim nations ziri nga zo za wakati nnyo Jamaica Canada era nga yo tebakkiriza ayo pulezidenti tolina bakoma kuba prime minister tebalina pulezidenti kakati ekyo mu Faransa nga tanda bakuvaayo kukola statement ye semateeka ajja kukyusibwa nga bw'ayagala ateekewo gw'ayagala era noono Mamadou be bamuleese abategekere gavumenti gye baagala kubanga ekyo bakisobola basobola okuggyawo omugigi ne bagusaasaanya ne bagukomyawo ne guwamba ng'ekigenda okubeera e Afghanistan nti abantu babasaasaanyiza basobola okuba monitoring obulungi then bajja kubazza bawambe nga gavumenti ekyuse nga tebakyalowooza na ku butujju abali babazze okuwamba myaka egyo. Kale ye gwanga ya Ghana kati semateka semateka oyo actually yo muyava kembelebezi mawanga agasinga bobo tunulira mu Africa mu Africa yes okuva mu mwaka gwa 1990 amawanga gali semateka yakachusibwa no amawanga gali asatu munana agakachusa semateka mu nkola ekika kumpikeki ngane kwanga lya Uganda mwetiri. Yes, cause Uganda wabajukira semateka gututambulia ke sawa zino wa 1995. Amawanga ganyi amawanga enkole enakwezimu engeri je gakolamu omukulembeze buli mukulembeza ajja ngajja ne semateka uwe. Yes. Semateka abadde ko yenna ngasuli bwetali. Tine mu Uganda bwe kiri President Museveni bwe yawamba mu chinana mu mukaga. Twasuka ntubeda wawo ne banga lya miaka kumpi 10 mwenda ngato wali yes ngumkulembeze yafuga ngato ngatugendea kubidagiro nga ye speaker yes nga yasalawo cha gani speaker wa parliament so, yef semateka njala tuchize wanu mu Uganda ngatugeza ko kopa kubiyerekera mawanga amalala yes nga tuingira mu gwanga nafe tubeko kituyigira mu mbere eyo in fact twaina one issue ya pigeon hall jijukira yeah twaina pigeon hall ndo zana joje jiri miaka ngemeka kuva mu nkaga mu musambu yes yeah. Kaga mu musambu bisera bya Idi Amin yes yali msajja muzibu Idi Amin yali obote yali msajja muzibu nyo naye nacho kibade mu weekend era wiki ya mje tulimu tutanikira ku pigeon hall yali egatachi ku Uganda bayali etegeza achi ku Uganda era kati otwogera otwatogera ku miaka kuva lukumulwenda nkaga mu musambu je miaka anga tugenda miaka anga 2 asatu tugenda miaka anga ana no musobyo atano mento waka miaka mingi sebe tutanikira pigeon hall kakati pigeon hall constitution ye constitution yaletebwa ne bajikaka kuba nansi mwaka gwa 1997 kati yali ongena kuzo mwezi munana omwezi ogwo mwenda ira kyali omuikeno gaje tutambulira mukakati pigeon hall kitegeeza kitegeeza omanyika pigeon kanyonyi kati kama nyo kuba kituli mu miti kati ababaka ba parliament obusanduku mwe basaibwa andi ko bya era je babijja nga bagenda okutesa mu parliament zitwa pigeon halls kati semateeka oyo bannamawulire abaliwo ebiseera ebaanoonya engeri gye bamutaputamu okumutuuma erinnya kinga bw'olaba Odochi constitution Odochi simanya biki kaga bajja batuuma ebintu okusinziira ku mbeera eyaliwo nti semateeka w'enkagamu ebiri bamuyita Lancaster constitution titwamufunira Lancaster gwe twafuna nga tugenda funa ogwetwaze mu nkagamu ebiri yaliwe Lancaster ne Abrahouse kati bagenda batuma constitution okusinziira ku ani n'ebiki ebigyetolodde kati semateeka w'enkagamu ebiri yaliwe Lancaster w'enkagamu omukaaga yaliwa wano obote bwe yali yasooka nakyo semateeka omulundi ogusooka mu nkagamu mukaaga nga amaze okugoba kabaka wa Buganda n'agamba semateeka mukyusizza kati akyusa semateeka in fact ne mu nkagamu mukaaga neyefuula pulezidenti kubajjukira yali prime minister twafuna pulezidenti mu nkagamu esatu kati ngakoma kati ye yali prime minister mukaga ne yefula president executive president semateeka mukyusiza kati naddamu mulundi gwo okusatu nakyusa gubaita pigeon hall oyo era babaka bafuna biwandiko mu pigeon hall zizaabwe ne bajja buli omule bamusomera nategeera nti Uganda efunye semateeka mulundi gwo okusatu yali saba uleza wa government gubaita nga lukongwa binayisa ye yajja parliament najituuza nga wekitibwa Narendra Modi atudde nga omukubiza parliament yasooka waffe
ngovude ku boils oli ali omuzungu kwa boils yali chief justice nava de bamufura de sub boils de bamufura prime minister I mean afuka speaker then kulwa kudako na Narendra Patel na kubiriza parliament ne bateso kuva kaungeze paka kumacha ngabali ku constitution yomu abasomira babagamba those who agree say I never I ngane ngane biba I ngate babitegera bulungi kakati munyingo je bakwatako mu mwako ogo yali nyingo ya tewabe muntu yenna ne wabanyirira nga kalondozi ali futobala ku banne nti nzemba kulembera ngo mukulembezo katugezo mufuzo wennono ekitegezera jawo bakabaka tewali bakabaka wano ageze mu nkola ye kikominisi eyaba naffe je bali bozezaamu ba Abdel Gamal Nasser nga bagamba nti ekizingamiza demokrasi wa Afrika ne kitulemesa okubeera banakyemalira bino bya bakabaka bino tugenda tubijjewo era obote era sa mu nkola kye bateesaako omumwe nnyini mwe mwali nekiri bakawunda gye batumye mwe mwali nene enkola eyagamba nti omuntu anabeera ssentebe wa National Defense Council bagitanga Defense Security Council nti anabeeranga owokuntiko yanabanga omukulembeze kyali nakyo omu ekijja mu biseera bya muwanga ekijja mu muwanga njewe obote tu omanyi obote wakomawo mu nkaga mu nsanvu mu mwenda yali akomyewo mu nsanvu mu mwenda akomera mu balule ne bani bateeseze moshi tugende Kampala naye obote si daringi abaganda bamukyawa so tebasobola kwegatta naye nga balwanyisa amini kakati tusindikeyo omuganda afuwa oluzungu olungi ne basindikayo lule n'akulemberamu lule omukujjawo ne bawamba jukira mu nsanvu ebiri nga obote amini yakawamba bafuna resistance okuva ewa Nyerere fanfe wobote nga bajja kati mukujjo kwagala okukola resistance amini najitebuka najikuba bubinyo n'abazzaayo kati Nyerere n'akitegeera sisijja kusobola kugenda kuwamba Uganda nga lina kuyita Buganda nga siina Muganda ne bawamba kati binayisa najja nga olulaavuddewo ne kuddako muwanga gweyogeddeko wa kansa eyo yali akulembera kansa yateekawo okulonda nga linga president wa Uganda n'ategekera obote n'akoma omulundi ogwokubiri ko Museveni temulimba bannaffe ebintu byetwabiteesaako kiti twateesa okukubba we kutu okwenkunala katugende ffe mu nsiko infact tewali ensonga y'amaanyi nnyo ensonga yaliwo ey'amaanyi nnyo yatuwa Museveni mu nsiko yali ayagala ntebe simbu bamubba mu kalulu teri yamubba Museveni teri yamubba teri yamubba nako yagenda bugenzi mu nsiko kujja kukwata nkasi ya bukulembezera naaje kukwata bamubbawa mu bigambo bibiri bisatu nfundiza ennaku z'omwezi munaana omwezi ogw'omwenda omwaka gwonna gwe tuba tuyingiddemu mu byafaayo bya Uganda lulijjukirwako ki ekyenkizo mu bigambo nga bisatu kubitaano katono nnyo ennaku z'omwezi munaana omwezi ogw'omwenda omwaka gwonna gwe tunaba tuyingiddemu nga Uganda mu byafaayo by'eggwanga Uganda tunategeeza ki oba lutegeeza ki lutegeeza ebintu bingi nti oyo constitution ye yasemba yokubanga robote gwe yakomerawo kubanga jukira nti obote bwagenda mu nsanvu mugumu constitution yamulekawo amini bwajja n'ajjira udaye bya constitution obote ne balwe bakomawo bakwata constitution yemu yalejjawo kabaka ne bagitambulirako Museveni n'ajja n'ajjira mulirako emyaka mwenda constitution yemu emyaka mwenda kati constitution yeyo paka we batwa ne bagamba naye twate esanga tuli mu nsiko nti tukomewo buli muntu afune ekikye n'omwaka baka budde mu ngeri yonna in fact ne bakabaka bakomewo Museveni n'akyusa n'ateeka constitution ya empya eyo mwaka gw'olukumi mu lwenda mwenda so tujjukira nti ng'ennaku z'omwezi munaana omwezi ogwo gw'omwenda amawanga gonna obwakabaka bwonna nga n'obwaki abazinga obugattiddeko ne bannaffe abamaliriza empango yaabwe essaawa zino emikolo girina mu maaso ennaku z'omwezi munaana kale kasiriikiriro kwali kuzikira kwa muliro mu bwakabaka bwonna okwetolola ensi naye olwaleero Museveni bw'ajja mu kugulu kumi olwenda mu ekyenda mu etaano n'agamba nti bannaffe ebiteeso bijja okuva mu assembly zonna tuteese ffe ng'eggwanga eri awamu tukomyewo enfuga ey'ennono buli muntu waddembe okulembera bakulembera kasaba mukkiriza kale by'ensonga ezo songa ebadde empanga nzigumiveeyo katugendeko e Masaka ndoza ku by'omubaka Muhammad Segirinya ne omukulu Alan Sewanyana sabiti ena basimbibwa mu mbuga z'amateeka ne bavunaanibwa ne bagulwako emisango gyali esatu okwenyigira n'okutta n'okutta abantu bali basatu omu yasimatuka ne babeera awamu abantu abavunaanya bali abantu bana abasatu battibwa ababi omu yasimatuka byabadde mu kkooti e Masaka omulamuzi twagenze ofundikira ng'abagamba bagira bagenda mu kumeere era tubasuubira okudda mu kkooti ennaku z'omwezi 15 omwezi wiiki eno ndoza lunaku lwokusatu wiiki eno etandika abakulu abasuubirwa ensonga ezibaliko nti benyigira
mukita bantu ekigenda maso bitundu bye Masaka era okusinzira ku luddo oluvunaana olwo ye ba government okusinzira ku government nga mu kkooti bagamba luddo oluvunaana egamba nti abantu bano nga basinzira mu bitundu bye Kampala eno era waliwo ebifo biri bisatu kuli Happy Boys kuliko Kalenda ne Kayanja Rest House bagamba nti abantu bano nakuzomwezi sizijukira bulungi ne batuuza balina akataba olukiiko olwabwe lwe baalimu nga luteesa ku bukodyo obugenda bagenda okutuusamu otuukirizaamu missioni yaabwe ey'okutta abantu bano abasatu be boogerako kuli Sulaiman Kakooza, Michael Kizza, Nswa ne Taddeo Kiyimba okwali ne Robert Sebyato ne Sebyato no Robert Sebyato yakyaliwo teyafa ne bano abasatu baafa era kkooti babadde batusomera emisango bagamba nti abantu bano bwe baatuula baateesa ku butya abantu bano bagenda mission bwegenda okukolebwamu era okukakana mission neekolebwa basatu ku bone bafa omu naawona ensonga zino bangi kubali naddala ku luddo oluvuganya gavumenti bazesigamiza nnyo ku nsonga y'ebyobufuzi ebigenda maaso mu ggwanga nsonga ne President Museveni bwe yali ayogerako emabega yagamba ekita abantu ekigenda maaso mu bitundu bya Masaka kirimu layini y'ebyobufuzi kati teriyama tetumanyi fabamu ani ayogere kitufu kozi buli mtu agamba kitufu kirimu ebyobufuzi na ye tetunna manya kitufu ki kote eno nga tennatuula oba abantu bana babiri nga tebanna bayitibwa mu kkooti eyo buli ludda lwali lugamba twetaaga tumanye baani abali mabega w'ekintu kino bana babiri okuva baasimiddwa mu kkooti tetukyabanja baani ababadde mabega w'ekino wabula abantu abasinga buli ayogera agamba bantu bano mbasibako matugambuzi kubalisango sibe batuufu obwerufu genda vaa mu nsonga zino obusuubirawa kubanga bano kati bali abantu 12 so far kukita bantu Masaka abakatwalibwa mu kkooti abantu bali 12 twategeezebwa nti abasoba mu 75 bwe bali bakwatibwa naye okukakana nga abasinga babatadde kyensuubira batanda batwalibwa mu kkooti saa zino balinga abantu 10 bwe batyo Omanyi ensonga za security kasa ziyingira mu kkooti zifuuka nzibu za kudiscussing ne katudiscussing philosophy ne psychology philosophy ne psychology kakati bw'otunuulira ebijambiya nga byo mu wider prospect nga bwe biri tebitandise leero obaggulwa oba 2021 yatandika 2016 abantu ne bajogebwa okunyinyitira ye 2016-2018 nenga byali bibaddewo okondoze mabega kati mu 2016 nebinyinyitira abantu ne bafa kakati buli woteeka omuntu mu kkooti n'omuteeka mu kaguli oba olina okutunulira ensonga ssatu bino nga bigenda eri gavumenti byebisoomooza ebiriwo ekisooka abaakugambye nti Segirinya yabatumye okusinziira ku bujulizi bwetulina mu kkooti banayimirira ku bigambo byabwe mu maaso g'omulamuzi musango ne bwe guneeyongerayo ne bakakasa nti ddala tetwakakiddwa kwogera ekyo kubanga waliwo ekiseera we kijja otutuuka abantu bagambe seki bannange ezi bankaka bukasi zaali mbooko akaseera kokuwa obujulizi katuuke akaseera kakyuka cross examination ekyuka abanne ezi bankuba bukubi mbooko nnyingi ne ŋŋamba Segirinya oba Ssewanyana kyekisookera ddala kati ekyo okiddukamu otya gwe nga gavumenti olina okubaayo naawe n'ebibyo ng'oggyeeko bino tosobola kugamba nti ensonga ezikwasiza Segirinya zisinziira ku bujulizi bano bye baawa mu kkooti nti bali bye baatusindika nti kyekyokka ky'osinziddeko kubakwata olina okuba ng'olina thorough report ne investigation ne intelligence information ekulaga nti baSegirinya bano nga bw'ogambye baatuula egindi olukwe gye baalulukira kirungi nnyo ekyo ebifo baabyogedde kakati kati twetulinze ebifo bino yensuubira nti biyina CCTV cameras zigenda otandika otulaga ku bifaananyi oba amaloboozi gaabakibwa nago gayinza ovaayo kakati awo paalamenti kekaddekayo okukola kituuse kati okuyita director ISO CMI ne pulezidenti w'eggwanga atakola ki banyonyole pulezidenti abuuzibwa bibuuzo nga bwe biti ebijambiya byatandika mwaka gwa 2016 w'ekisiba pulezidenti wali ofunye ku ripooti yonna ku bigenda maaso kati tukitwale nti kukiriwo bannansi bafa tewalina kubeerawo kiri classified ku lw'obulamu bw'abantu twekake tukkirize nti ekiriwo mu ggwanga paalamenti olwo yeri ku mukulembeze w'eggwanga
tuweka ketu gamenti echiri wo butemu wabanansi bubadde mungere mumbere ya mujia nukupa bili kumina mkaga tebusiri gride kumina musamvu kumina munana kumina muenda politics nebi chibio nebio nebio nebi jia tubikiriza but uwe chiba president waliofunye kureport ngate kubagana ngeri convincing kubulira kuchivake bijambi uwe chiba president abademu ye ubaneda mwabaga amanti ye Elaba mbuze, ntibani haba mwaripoti yo. ISO, ESO, CMI, bani ne bani. Yewe zibazi kuatagana, zi kuatagana kunsongachi. Yewe zibazi zaukana, zaukana kunsongachi. Elalu wachi. Echibuze chilela, president yengo mkulembeze gwanga, ensonga zebijambi ya zitegirira wa. Mumaulire, ngabu watu gama, tiasoma nyo monitor, ku UBC TV, ngabu chalo mundi gulinga addressing. Obaye! Bamu wa reports, intelligence, zimu gama, tiba nange chile masaka chikambwe nyo wechitiba presidenti. Feka tukubulia before even they explode. Ebyo, parliament, bideri parliament. Omukule mbeze wa maroku muumuza, katiba dekubano, aba intelligence watubulile. Aba kuruba na batura, muhote ujogambi yika yanja. Na wana. Kaya yanja, happy boy Z, kalenda. Tuweka ke, tuino kweka ka. Tuchitwale nti, buli kibagenda ogamba parliament kigenda kubera confidential. Ne parliament yetegeredde dale kitufu ekigenda maso. Okusinga okugamba nganti buli kimu kiri confidential, security simanya biki bya court byaki. Parliament ino kutegera ekigenda mu maso. Ino kutegera kubanga ne nakawairo akataka confidentiality. Era parliament yekaleta. Sibe kiri? Nalabye okusiko mugu okwabaddewo mu weekend actually. Yogedde parliament nonzijukiza. Okusiko mguo kwa baddeo mbitundu ya Masaka. Minister Wotebe Nkevu, mkulu Jim Wez. Na akachiko. Parliament ya sindisi. Akalondole nsonga za security. Zebio kweri inda. Nga kagenze, kageza akachiko, kagala genda kusinkana bantu sechi nomu. Yes. Abatuze. Minister wagamba. Bia mwagala ugnonyeleza. Mugenda tata aganya. Okunonyeleza kwa bakugu. Otio? Tuamaliza akachiko kamalizanga enako esatu zekamazeyo tekaina gukasinkanye actually minister yabadenga abadvisinga basinkane banabali mukunonyereza basinkane aba police CID CID ba RDC abebyo kwerinda yes ekintu ba abakachiko chabade batakanya nacho enato amaliza abafundikide bali nyemodo kabako myoka Kampala tulinza report mweno wiki etandika obuzibwa parliament etandikide wabi parliament teese bakonsonge ne de mabega batandikire entebe babalete bara DC banyonyole abali yo mbisere ebyo gamba teeta gasoka tambo okwesula gende bila kutuma lya bisera bina omusango omukadego gusalo omupya mu intelligence ekiriwo tekinyonyola ki ekiriwo tukitaputa kusinzira kubibaddewo okukwata omubbyo tunulira ku ngere bubije buze bukolebwa era nembwe unyiriza kusinzira nti avudde wano nadda wano nadda wali ebisere bisinga obumenyi bwemi obuzi bwemisango okubuguka mwamangu tutunulya formula nti abatera okutambula ekiro ba ADF kubanga twachiketto kumala emyaka mingi emabega reports nezijja ne tubera convinced that ADF weto weekola obategeleka bulungi era ne bodde mu myaka eje emabega ne agency kubakubulira nti NRA yalumbanga bweti amajega UD forces galumbanga bwegati ebe we are convinced kubanga reports zakola ki so Parliament okutumalia bisera bingi akachiko kebyo akachiko ka defense kali nakutandikira kuba nafe bana babijambia mu 2016 bababuze babakake okuleta report elithara eri convincing ematize bananzi nti banafe okusinzira ku mbere yaliwo ebijambia byaliwo ebiti erono no yekana aluzala ekirala tu benchmarkinge tulabo banga mu bijambia okuba 2016 nokutuka olwa lero segirinya nesewanya na babirimu kubanga baliwo mu Uganda Ochekete bulungi? Segirinya nesewanya nobanga babirimu. Yes, okuve mvega. Yes. Tuchize mabega tujenga tuchizimba. Yes, obuzibwa buliwo tuli kuchino. Kigenda luwawo. Aha. Kandozo ulira. Mbade sachi ulide echo. Yagambi byatanse tali mu Uganda. Echita bantu emasaka. Omwezi gumu oguyise. Yagamba yali mu diaspora nga meetings bantu. Kandozo ukiraba. So obudde bonne bisere bisinga tumaliriza omuzi we misango tumwa escape route. Tumaliza tumwade escape wadukira kuba ekisooka katudde kukiri segirinya ne munne baba wadde myezi mukaga nga tebafuna bailo sibo kiri nejukira bayina record iraganti bayina medical problems so at any time basobola okuvayo mukomera
ngaba benchmark ngaba sinzide ku records zawe ezobulamu bwabo kubanga tuchize tuchiraba banji na yali ku treason kabaziguruka bamuta olwobulamu bwe okigede bulunje so ebisere byo nebisinga bana abanonyereza tebayamba gwanga bafundikira balekeddewo criminal oba suspect escape route kakati okutandika omusango gwa segirinya bandi bade basoka mabega nga parliament ne basoka babuuza kubyaliwo report ne bila authentic omukulembeze gwanga na ye ne bitongole byokweli ndabyo na ne bibuuzibwa obuzibwa tuina mu intelligence yafe mu Uganda n'abanonyereza waluwa abantu abamu ebatagala kubuuza chokanga atengo nasobola bulunjo kola report eri convincing investigations tezirina kulobola bantu tezirina kutaliza buli muntu abayina okubuuzibwa ne waba kalondoozi ne waba tonese nabulya ne waba CID ne waba RDC buli muntu ayina okubuuzibwa kasaberanga akwatibwako ku nsonga y'ebyokwerinda obo butali butebenge so at the end of the day fundikira ngamba bwenti nti segirinya ne munne baina excuses zigenda okubaleka okufuluma weziri ekyokubiri bwe tuddeyo mabega ne tutunuulira bijambya ne bize bibaawo tuyina ebibuuzo ebigamba nti bani abadde batanga abantu era bonga tubalabye mu makooti ni wabeerawo sara investigations report estarabika echi chimanya mukulembeze gwanga ali bit about it kuba kino chote kiyambanze kiyamba gwanga nga gwanga echo kusatu ebijambia bino byatandika bitya era tutuusewa ku kubimarawo ekisemba yo statement za abasibe tuino bukakafu nti bagende wa commissioner of oath ne balayira nti betuogede tugenda kubiria ya mazima no bwenkanya tugenda kubiria baso bolo kwechi usabo dakika 2 segirinya nabera free. So ekigendo kosa segirinya kiri kimu kyo kanti agenda kumale banga dene mu 10 ne munne bwe bana abana male myezi mukaga na yera by an escape route mungere mu bendala eranga escape route made saji wira juli anti ayogedde na agamba nange saliwo ekyo kubiri mulwadde mulwadde ne sewanya na mulwadde so bajja kuvayo natuli kwantu kya yogera bya bijambia insonga ze masaka moye mubaka segirinya ne mubaka Alan sewanya na wa machindi west bebali mukomera mu kiseera kino bali mukomera lya kigo okwawukanako ne bwe kyali omulamuzi kyali yagambye bagende ekitalya naye baba tutte kigo ekitongole kivunaanyizibwa ku byamakomera kye kyasazeewo embeera ebeere bwetyo tugendeko ku mukago gwa Interparty Organization for Dialogue IPOD omukago guno gutaba ebibiina by'obufuzi ebitali bimu ebirina ababaka abakiika mu parliament obuterevu NUP kye kibiina ekisinga ababaka abangi mu parliament kiina ababaka ndoza nkagamu omu kiina ababaka ndoza nkagamu omu wembasera bidde yes NUP kye kibiina ekikulembera oludda oluvuganya government yes naye kyo kyavudde ne kigamba okwawukanako n'ebibiina ebirala ebyobufuzi ebiri mu ggwanga Uganda kyagambye tekigenda kwegatta ku mukago guno ne wankubadde ekigendererwa ky'omukwago guno omukulu kutabaganya oba kutabagana kyo kigamba emirundi mingi entabagana ekika kino zize zibaawo naye nga tezitambulira ku bigendererwa bya kibiina zitambulira ku bigendererwa bya muntu sekinnoomu bo kye bagamba tetebali rede sibeteefuteefu kutambula na nteekateeka kikabo ekityo bagamba omukago guno gulaga nti gwa bina bya bafuzi na ye President Museveni ngo omuntu kumpi ye buli kimu mukago guno bo kye bagamba nti basobola kukanya nakyo bagamba enkungaana nyingi ezize zibeerawo zibeera za kunywa mu bukyayi bo ate kye bataagala bo baagala kuteesa ebyo ne wabawo ababibuuza ne bagamba naye bwe mbeera muli ku ludda oluvuganya nga muyina ensonga zammwe zibaluma nga gwe musuubira okubanga avirako kaluma nywera ye kanaluzala muino mukisogu mu meeting mu bimugambe face to face lwache muvayo ne mujja ne musisinkana anti kati ye nupu abanupu bayiga politics bwabira politics bikasera ino kunonya chikukumira maulire kati bwoyogera seri mendinga bwojogede president abafuse dictator yabafuse autocrat nti gwanga lino omugamba mu bugambi mutula butuze kutipate no muganda yo manyi police eyo kola bubi afande gundi oyo hadi yanko atamusawe zitali ntufu kakati akiuke kunaga ya sana kuchuka na achuka by the way kazo kende kwa za serikali eh walimu serikali bakwata imabega kawo ko wanzao baruko ata wanzao bakole chikwe kwato cha imabega kawo na kubiri nenga byetu bayitako ne batu yola kubinyo za curfew ateza curfew sawa za kola fetu kola sawa zonna akati bwe batokwata
Sabo na mara kujako maski. Kalonozo wachobo da toyogera. Konza batu ogede mbatute. Ichitegeza batu ogede mbatute. Wanoono ni wangu watake chivu yao. Musirikale. Omusajia na ngamba. Omusajia kugambia gendo. Musirikale murungi. Wachito ogede. Kati nze mubi. Kati kwe gamba. Gwe. Auliriza gwe mubi. Toso kwa na kuogera nsonga. Gwebeira mubi. Musirikale kasakuleka na ogenda haba murungi. Nebo wera ngo. Kaka. Ebintu. Ebimu. Haba nupu wakula ganti. Politics ye na. Bogulumiza omuntu omu ngati system zezino kugulumizibwa obero kasudaka bonero mawulire obovamu bali kuchato wa mwaganya mulabe wo parliament ina mugaso ki boba kubuza parliament ina mugaso ki tuina kogerya mu parliament ensonga zafe wotutwala mu meeting iyo nayo tali parliament ebatibate ngabo kyogedde so I think ndoza kutajirwa kuna nyo bade bagala kula statement mu mawulire na yera bali ku payroll. I'm going to go to the leader of opposition. So, bali ku payroll tipati. iPod ina chegata kuyofuzi vye guanga. iPod. iPod baji sawo kutula mbutu. Kwa zumbisela chino, doza president NRM. Yerimu mungkasi. Yes, wabela ne chisanya chabu. Wabalu vanyo miezi mkaka kumwaka. Ina chegata kukubange la si yawe ya bazungu. iPod ya bazungu. Ino kuteka we mbele la ganti. Mukulira wamu. Opposition ni guwa jiteka wu. Ino kuteka wembira wena. Ngo mkulembeze nali smart. Ino kuteka wembira ganti. Bano guwa kozesa. Kumanga sometimes opposition is sponsored by government. So at any one moment, government ebe ino kula ganti. Bano tukula na bo. Hi iPod nebi bi nebi dada. Hivi wagata. Kale, guwe muka gogo katuli ndirile. Tuguli mvujirizi. Mvujirizi jebuli. Obviously, ogogo ndeko. Nti, tuchime waluo mtemua. Ojukira mkulu gundi wano. Mkulu basarilwa. Mwe agamba batu. Uwe na fesente. Uwe chenkanyi. Uwe chenkanyi. Yade angalio vomu parani. Yes. Yagama nafe batu. So kugabana. Yewe. Kale. Katugendeko kunsonga yebi enjigiriza. Katono nyonga wetu unzika kwa wango kudevula kwa tutute. Minso yebi enjigiriza. Ine nteka teka. Yokula banga. Chusa. Mubisome sebwa. Mukasera kano. Ngegwanga lidi mwumbele ya kazigizigi mwuruwe chiruwa decha COVID-19 nti government nga weteka teko kugula wa masomero na hebi somese wabaga la bichu sivwe nti luli tubadene subjects wabibi somese wabinji kata kasela kanubaga la tugende mkubala luungereza na literacy nyambako mkubala literacy ze lower levels literacy is true tanika lower levels literacy numeracy ne English. Kwe gamba okusoma literacy ebibalo lechi ebibalo noluzungu olungereza nokugatta yes. So kwe kusoma kwe twagala ministry kwe tunulide ndisinga waliwo nsikana ino bela okulu naku either rocks atobolo okona yes egendo kubirizibwa saba minister nga meetinga abakule ababyenjigiriza ku mitendere kyali gimu yes. Nga batesa ku di amasomero gagenda okugulwawo naye mu bimu ku minisitule byenjigiriza ngekolagana n'ekitongole kivunaanyizibwa kukola kalichulamu oba kubisomesebwa ekimu ku kiba ino frontinga kyekyokulaba nga bakendeeza ebisomesebwa bidde mu layini gye njogeddeko literacy numeracy ne English nti abaana babadde basoma ebintu bingi niyo lokuba budde butono tamu obudde bugenze budduka abaana tebafunye budde busoma baagala nti katukitwale nti bagenda kugula katugeze omwezi ogwe 10 baagala abaana basome omwezi ogwe 10 ogwe 10 n'ogumu 12 baberenga baina kibayize yes. Kufunza budde kituyamba mubereere kakati byonna bitogedde nebyolesi birungi ne manufacturer wendwadde byo sibyaliko egolo ye emazotola goro ya manufaktura wendo de yalichi. Mwebe njini mwe sabiri okugema. Bane batu geme batu gule tudeo kumasomero. Simwe mchisaba. So mungeri yonamu agala wabageme mkulechi. Choke wabwe bulaya bagamba teri kugema. Okatake dakantu wako. So binobyo nebi ya literacy nebi. Chibirunji byo na. So na mbozi zeto ulula burunji mboze nene. Ne mbozi manufaktura wendo de jiyari ya gara yenu. Mwebe njini mwe sabiri okugema. Mwaka menti bandango wechi wa president. Gula wa makanisa wewe aga tugema fena tugeme tuli ready
amasomero fenna tugeme tulirede kubanga kakati okugula amasomero abaana benyini abazadde beekyaye bakooye abaana eka era benyini bebeesabidde okugema tutuno twerese kakati tugeme bwobanga okugema kwekunatugulao so at the end of the day goro ya manufacturer w'endwadde etuuse manufacturer w'endwadde kyeyagala kutunda ddagala nakuba lyakugabira akugabira eddagala lya tani zitaano nakusiga endwadde lunaana noddayo okugula eddagala ewuwe erikujjamu obutwa ye muzungu oyo naye nze njala nnyo okwebaza pulezidenti kubanga baakimanya nti covid ekisaakola covid ekisizekiwa ekyo tukimanyi ffenna akkiriza obagaana naye lwakuba nti ng'omuyekera bw'omumanyi tolaga nnyo mulabewo nti omutegedde yo mukulembeze ogwanga akimanyi bulungi nti covid ekisaakola era balwanyisa nnyo ogwanga era ogwanga yayagala baagala n'omutwalako keebweru agende abawe agamba abange nze ndi waawano ene kakati akumiwa bulungi so at the end of the day mukulembeza akimanyi bulungi naye ekizibu kye tugenzeemu ffe twesabidde okugemebwa kakati ekyo omuzungu kyere yayagala nti at the end of the day weesabire okugema neddagala alikuwa dde lyabwereere kati mwe musabe babageme mugende babageme yamaze okuripinga kyayagala kyeyali ayagala omuzungu ekyo so maliriza nga nkugamba ndowooza ku nsonga eyo Edward nti byonna ebya curriculum byali byetaagisa tukyuseemukko ku curriculum nga bweri n'okuba n'ekyokubiri tukimanye nti emyaka gye tumala mu matendekero ffe ng'abasoma tujjayo ki do we study to remember oba we study to think and reason tusoma kujjukira nga bw'obadde ogamba nti obudde butulese kati obudde obanga bukule kitegeeza osoma kujjukira oba tusoma kulowooza nti essaawa zino univasi zandibadde zaggulwawo dda nga univasi zirowooza kumanya kiki ekiyinza kubanga universities ebiseera ebisinga ze breeding grounds ez'okumanya engeri gy'okwataakenga n'okukauntalinga ebizibu by'ensi byerina risaaki zonna omwogezi wa minisitule y'ebyenjigiriza Dr. Dennis Mujimba yatugambye ensonga lwaki tugenda mu layini eyo nti omwana bw'ayiga oluzungu oba olungereza abeera asobola okwepresentinga buli wabaalaze yes omwana bw'ayiga okubala kozi mu nsi muno tulimu kubala kukola kunoonya akasente bw'oba osobola okubala akasente olwensi oba ogimazezimu ku nsonga zenawulire zaawa oyiga ddi oluzungu ng'olusomye oba ng'olukusudde omanyi waliwo kibayita cramming n'okusoma waliwo bangi abamanyi oluzungu nga baluyigidde ku environment gye balimu abamu bayize oluswayiri nga baluyigidde mu environment gye balimu nti olw'okuba akwata emmundu baabeeramu baluswayiri aluyiza alutegedde covid-19 tulemedde okubaako kye tumuyigamu ffenga eggwanga tukkirize tugaane n'ebyenjigiriza bigaanye okubaako kye biyiga buli kintu kirimu editing n'obulamu bwennyini n'emmere gy'obadde olya kati olimu editing kati oyali ali emirundi esatu olya gumu ensi erimu editing tukkirize tebisobola kubanga bwe byali soka tukkirize nti omu editing mu byenjigiriza subjects tuziggyewo tandike ne zino katuddaawo discussion eddaawo ebijja for good for better or for bad ebijja for good kubanga bisobola okubanga they are good but better is nothing if best is possible ekirungi kirungi nesi kirungi nnyo ng'ekisinga obulungi weekiri better is nothing if best is possible so bino byonna birungi byonna by'okusoma literacy numeracy nga bw'ogambye naye ekibuuzo kiri nti omwana addayo atya ku ssomero era by'asoma emyaka emingi bibadde bimugasa ki emyaka esatu oba ena gy'abadde ekyokubiri ssente zetumaliyo amatendekero ennyingi ezo emyaka 18 oba emyaka 20 tusobola okubaako kye tuzikozesa omuzadde n'akola investiment mu mwana we kuba kati abadde naye eka nga amutunulako ng'omwana akaddi yamusinga n'obukulu abaana bakaddi ye beeyerusa bali eyo beeyerusa ssebo baba bali kuki era misakikonyogo ndowooza abaana beeyerusa baagala kufumbirwa tujja bawasa kale katuli tujja bawasa nati bakolere ki katulinde ebinaava mu nsinkano saba minisita gy'agenda okubiriza n'abakungu kuva mu layini y'ebyenjigiriza tulindirire ekyo purezidenti kyanaaba atugambye mu kaseera akatali kawala okuva kati okulaba oba amasomero gaggulwawo nategeddeko nti abayizi ab'e Makerere Makerere etandika ebigezo byayo ennaku z'omwezi 13 ya ndoza 13 ku 15 either enkya ku balaza oba ku lwokusatu ffe tudde nga 15 aba Kampala University era sipiika wange wano Semuligo Vincent abadde ngamba nti sebo kitiibwa kwetuli 15 tuddeyo aba Kampala University muddayo mutya tuddeyo okusoma WhatsApp online baba buli omu yagitapuse mu ngeri ye waliwo abagenda osomera ku WhatsApp abalala bagenda somera ku ki gwoli guild president muddayo mu mbeera ki tuddayo kyoyino maya tuddayo ffe tuddayo mu mbeera ki oba tutya tuddayo tugenda kusomera ku byonna blending blending kale byebyo byebyenjigiriza byo bitambudde nga tufundikira programu eno
obukama bwa tolo mu kiseera kino buli mu bikujjuko byokubeera nti omukama oyo kabamba yakamalako awezeza emyaka 26 ngaatudde ku namulonda eyo mukulu oyo wa myaka 29 kati guno gwe mwaka leero lwawezeza emyaka 26 ngaatudde ku namulondo kyesimye bagita namulondo mu kigambo ekituufu ekikozesebwa mu saidi eyo gyebikujjuko bigenda mu maaso mu kiseera kino mpozi ne kano situkogeddeeko omukulu Erias Lukwago road mayor wa Kampala yaweereddwa ogufo mu kibiina kya FDC ye mumyuka wa ssentebe mu Buganda omukulu Erias Lukwago yagonomoddwako ogufo mu kibiina kya FDC kyabadde yakegattako era kati ye mumyuka yazze mu kifo kya minister kati omukyala Nabosa Sebugwao Joyce yegata bamuteekateeka ku bwa president ane mukuru Erias Lukwago bamuteekateeka sewanya naje ku bwa mayor nduziro balaba tebatengana bibaliko bali mutugabana Erias ajje ku bwa president oli ajje ku kati kyagulenta kyaina manyi segirinya yaina amanyi munupu segirinya government ye muzimbye government ye zimbye segirinya mufudde wa amanyi agulambi ulensi sita zijeruda wa segirinya aya gambe diaspora community ye muwa sente musaji segirinya ina sente ina box segi box in fact ngina kwa diaspora community tukole program tuli banda mawe gwe editor wange tukole program tugende tukunganya ebintu segirinya byakole da abantu ndabo baluwaliwo MP mu nsimu ya yabikoze munako ekikumi actually munako ekikumi soka ne papa bisobola za parliament segirinya mbaka doza kya sinzi mbaka kale tujja batu tunulira tujja funa akadde tukole program ekikabo ekitu tusinkane sabiti ejja tetugena soka wano tone senabulya mbadde ne Alfred Kalundo Sembajwe nebaza team je tutambude nayo kuva je twavudde kuva saa 7 paka saa zino 8 ezimazo okuwera omukulu Jethro Kasaiji ye producer ali mabega wente kateke eno yonna mukulu Daniel Mugoya talabiseeko naye nga wali emabega mu programu enera Michael Waga okoze eddala ky'amaanyi okubeera nga gyoli eyo Babalanda tulinayo mukulu Jatindi Lawrence tulinayo mukulu Andrew mwenna tubebaza kubeera nga mukoze ky'amaanyi okulaba nga screen efaananyi nga bweyina ofaanana mu mbeera eyo tusisinkane sabiiti ejja saawa ziba 7 paka saawa 8 tutunulira amawulire agabadde mu wiki mu program eyitibwa Agenkizo mu wiki tusibudde